Amanya gange nze Nyanzi Richard Musoke nga ndi mukugu mu byakubajja bino neekozesa ate nga ndi musomesa waabyo. Tulinayo joint eno era mu lufuutifuuti bagiyita Tee Halving Joint, naye mu Luganda ye joint ekola letter E, letter T oba ennyukuta gye bayita ta. Ngenda okukola olwaleero. Eno tape measure tugenda okukozesa. Tugenda kukozesa penso ozira ogiraba. Tujja kukozesa omusumeeni guno. Twetaaga square. Twetaaga gauge bweti bwefaanana. Ekikoona, kizo, twetaaga omusumeeni guno. Kano akakwata omulimu gwaffe gwe tugenda okukola leka tukafaanana. Ebyo bye byuma. Tulina obubaawo bwaffe bubiri, kano na kano obunaatuyamba okukola tii yaffe. Ate bwe tunaaba tutuuse nga tunakola tii tulina okumakinga eno emembe ebeeremu, ey'okubiri ebeereko leeta B. So A eno bw'ogigatta ne B n'ogitomeza ejja kufuna ekyo. Kakati mu kumakinga twetaaga square eno ne tugiteeka wano bwenkanankana. Eyo ne tugisawa ne tufuna tape measure ne tumakinga wakati nti wano we wakati. Then ne tukwata square ne tufuna right angle oba akasaze akawamu wakati. Kakati olina okufuna eno tape measure opima obugazi buno. Opima obugazi bwa wano nti buli 6 n'oggyako 3 ye haafu ye6, ekitundu kye6 ziri 3, ne ku piisi ey'okubiri n'oggyako 3 n'osigazaawo 3. So haafu ye6 ziba 3. Kitegeeza nti ojja kuddira line eno oleete gauge yaffe ogisumulule oteeke ku haafu weeri ey'enkaga, then ojja kuba osobola okudrawinga line. Eno line yaffe nga tukozesezza gauge eno, then ojja kuddira haafu eno eteebe mu haafu eno endala. So tulina haafu eyo ne haafu ne center ya piisi yaffe, so ziba zikwatagana. Tumala tumakinga ku nsonda ne ku nsonda, tuzaayo eno square yaffe ne tumakinga nti eno ejja kujja etuule mu eno. Kati ate eno tujja kwetaaga nayo eno okuyingira ku eno, era nawo tumakingawo bwe tuti. So this mark we remove with this. Tujja kukwata zino bbiri nazo tuzeetoolooze nga tukozesa square eno. Kitegeeza nti eno ejja kujja etomere wano maaka ezo. Wano twagalawo haafu. Opima ekitundu ky'omubiri guno. Wano akabaawo konna omubiri guli 4 naye tukozesaako ekitundu kya 2. Then ne wano ne tujja ku piisi ey'okubiri nayo ne tupimako 2
okusinziira ku linnya twagambye Tee Halving Joint, kitegeeza wano tujja kujjako ekitundu ne kuno tujjeko ekitundu, gaapu ezinaasigalawo ziroke zikwatagana. N'otransfaringa point eno n'otambuza geegi eno n'ogituusa ku half y'omubiri oba ekitundu ky'omubiri, then oba osobola okutambuza geegi eno n'ekumakingira esayidi endala n'ofuna layini n'okolayo layini endala. Kano akabaawo akookubiri ka namba 2 tujja kujjako kino omubiri gumu oba ekitundu kimu, ekitundu ekya kisigalewo, kino kijja kusigalawo, kino kiveeko. Ensonga lwaki nkimakinze era okirabe nti kyo kyakola ki, kyakuvaako. Ate na kuno tugenda kujjako ekitundu kuno kati kyetwetaaga kwe kusala kino kiveemu. Kakati oba onookikola oteeka okuba nga okutta akabaawo kanywezezza, ate n'ofuna guides esobola okubeera nti tosala n'obuuka layini gy'olina okukola ki. Ate bw'oba otandika totandika mulundi gumu bw'oti, osulikamu omusumeeni katono nnyo n'osobola okufuna empangi. Sokola wano tusaze wano ne tusala ne wano okukka. Kati njagala kukyusa nsale n'eno sayidi eno n'eno. Kakati bw'oba osala olina okufuba okulaba ng'obeera ku layini ate tosukka. Bwe wamaakinze ku layini eno gye wataddewo, olina okubeera nga bw'oba osala ku layini okomera ddala ku eyo layini, oleme kweyongerayo, omulimu gwo guleme kufaanana bubi. So okusalaasalamu kuno kukuyamba okwongera okwanguyirwa okuggyamu by'otayagala teekamu. Kakati osala otya era oggyamu otya. Ojja kukozesa kiza eno ne maleti okusobola okuggyamu ky'otayagala kyekyo. So wano nsazeewo haafu y'omubiri nenfuna U. Kati wano nensalawo haafu nevaako nensigaza haafu nebeera nga egatta wano okuweza omubiri. Kati bwe mbugatta obubiri kati awo nenkoona.
kati T yaffe oba tta yaffe era ogiraba nti evuddemu, kano ke keesimba, kano ne kakola ekyokumutwe. Kungulu wa joint waba wafaanana bwe wati walina okufaanana, naye emanju wa T joint erina okubeera ng'ebunidde. So joints zonna zirina okuba nga zibunidde ate nga T yaffe evuddemu buki bulungi. Awo oba omaliriza omulimu guli ogwa Tee Halving Joint mu lufuutifuuti.